إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد تمتندرز الله سبحانه وتعالى ولنني بينزا إلى نني بصوزي kubuli mbeera yonna eyatutonda n'atuteeka mu nsi nga n'ekigendeerwa mu kyo kwe kuba ntumusinza mu bwomu bwe awatali kumugattako kintu kirala kyonna tumwanjagira tutaasa omubi sitaani okutulabankanya okutujja ku mulamu ogwo ogwatutondesa tumwanjagira so okusaasira n'emirembe ku mubaka we Muhammadin sallallahu alaihi wasallama oyo eyajja n'obulungamu obwo ng'obulungamu obwo abugoberera agenda kutuuka mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala nga musimu jali nga naye musanyufu okuba nti amusisinkana bado ba Allah bulungi abakiriza tugenda maaso n'omusomo gwaffe nga tuli mu kuguwumba omusomo gwaffe gwe twateekako omutwe ogugamba nti okusoma edduwa z'abafu bid'a nga omusomo ogwo gutambulira wansi w'omutwe omunene ogugamba nti obubi obuli mu kuzuula mu ddiini ya Allahu subhanahu wa ta'ala nga tuzze tulaba ebintu bingi mu musomo guno nga bwe mukimanyi tusoma mu kitabo kyaffe okumu qira'atul Qur'an lil mauta ekya mukadde waffe fadilatu Sheikh Abi Abdillah Muhammad bin Sa'id Raslani hafidhahullah nga ebintu bye tuzze tulaba mu kubiwumbawumba Sheikh yasembyayo okutusomesa ebikwatagana ku sunnatu at-tarkiya bannawsulu bagamba ki ku kusomera abafu Qur'ani kwe kuleeta ensonga eyo na butya bwe baginnyonnyola kati bwe yali amaliriza yatandika okulaga bid'aati ez'enjawulo ezikolebwa nga zikwatagana kubafu bid'aati nyingi ziyalaga mu kitabo kino naye bwozetegereza obulungi ewaffe mu bannayuganda tezimanyiddwa kirabika zikolebwa nnyo Misiri kuba ono musajja hafidhahullah Sheikh waffe w'ekitiibwa musajja nzaalwa y'e Misiri era gyawangaalira nabwe kityo ne tusalawo okuba nti tetujja kutunuulira bid'aati ezo wabula ne tulondamu emu yokka gye tusuubira nti yakyaka nnyo ewaffe nayo yeeruwa wa min albid'i almunkara nga n'emu ku bid'a ezembye nnyo talqiinul mayyiti kwe kusomera omufu ng'aziikiddwa okumusomera talakaini gye tumanyi obulungi nti abantu bayimirira kabuli awo oluvannyuma lw'okuziika ne batandika okumugamba nti owaaye fulaani ogenda kujjirwa abamalayika babiri bwe baba bakujjidde bwe baba bakubuuzizza n'ebirala bingi nga bwe tubimanyi lwaki tusazeewo okutunuulira ensonga eno lwa nsonga nti ensonga eno eya talakaini yajjirako ebigambo nga bifubutuka mu kamwa
komu ku bantu betutwala okuba nti nno bayivu mu bamaseeka betutwala okuba nti bayivu nga omuwalimu oyo si mulala okujjako Dr. Ahmad Kisuule yayimirira ku mukolo ogw'edduwa y'abafu nga basoma edduwa ya 40 eya muzeeyi azaala Sheikh Rajab Kakoza bamaseeka bonna nga batudde n'ebitiibwa byabwe n'ejjubba zaabwe n'eddiguli zaabwe bakuŋŋaana okusomera muzeeyi oyo edduwa eya 40 baayogera ebigambo bingi naye kubikwatagana ku talakaini Dr. Kisuule yagamba nti tokkirizanga okufa okujjako ng'olaamye okusomera talakaini. Kati okusinziira ku bigambo ebyo bwe nakisanga mu kitabo wano nga Sheikh ensonga eno agyogerako kwe kusalawo tugyogereko oba oliawo tulina omugaso gwe tuyinza okufuna mu bigambo bya mukadde waffe ono Sheikh Muhammad bin Said Raslani hafidhahullah. Sheikh agamba nti wa min albid'i almunkara talqinu almayyit wa taghshishuhu ekyo ekiteeka mu bracket emu ku bid'a embi ennyo envundu ezikolebwa ku muntu nga afudde kwe kumusomera talakaini wa taghshishuhu. Subhanallah, mbuba mubbira ebibuuzo ma yambage an yaqulahu inda al-imtihani fil qabri, tekigwanidde kugamba mufu ono abeera aziikiddwa ng'ali mu kaseera kana ak'okugezesebwa mu kabuli ye fayati al-aati wa yaqulu inda al-qabri lilmutawaffa baada ma yasuddu babu al-qabri alayhi. Ajjirwa, tukimanyi bulungi, ajjirwa n'agambibwa mu kabuli awo oluvannyuma lw'okuba nti nno omuntu ono amaze okuteekebwako ettaka ayiiriddwako ttani y'ettaka. Kati abantu bano ababa bayimiridde nga bamugamba nti ya fulanu bunu fulani owaye gundi mutabani wa gundi izkulu al-ahad wal mithaqa, jukira endagaano n'obwesigwa. Fa idha jaaka al-malakani fa aq'adaka, bw'ojjirwa abamalayika babiri ne bakutuuza fasa'alaka ne babaako bye bakubuuza mu ebyo bye bakubuuza bagenda kukubuuza man rabbuka, ani mulezi wo, wama diinuka, eddiini yo gy'obadde osoma ddiini ki, wama taquula fi rrajuli alladhi bu'itha fiikum, ogamba ki ku musajja eyatumibwa gye muli. Subhanallah, abantu bano abazuula mu ddiini ebyo ebimu ku bigambo Sheikh byatulaga bye bagamba omufu ono, awamu n'okubanga omuddu ono ali mu kabuli wano ayiiriddwako ttani y'ettaka, naye bo bagamba nti omuddu ono abeera awulira ebigambo bino ebyogerwa. Y'ensonga lwaki olaba bamugamba ebyo byonna. Bamalayika babiri bakujjira, bwe baba bakujjidde ne bakutuuza ne babaako bye bakubuuza man rabbuka wama diinuka wama taquula fi rrajuli alladhi bu'itha fiikum. Subhanallah. Faqul, gamba, owulira bamuwa answer, gamba kadha wa kadha, nga bamuwa ebigambo ebyokwogera, yani yulaqinuhu, nga bamulakkana bamugamba nti gamba bwoti ne bwoti. Subhanallah.
okubuzaabuzibwa kuvaawa abantu bangi babuzaabuzibwa ne hadisi ya nabbi sallallahu alaihi wasallama egamba nti laqinu mautakum la ilaha illa Allah mulakkane muberenga mugamba abafu bammwe nti la ilaha illa Allah. Nabbi sallallahu alaihi wasallam muntu nga amaze okufa nedda ategeeza nga oli wano ku ndiri deathbed omuddu anaatera okuvaamu omwoyo omuddu anaatera okuvaamu omwoyo kyovala bati ku hadisi eyongerezaako ekitundu ekigamba nti man akhil kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna oyajja oyo asembyayo ekigambo kya la ilaha illa Allah ku lulimi lwe ayingira ejjana. Sheikh agamba nti fahadha kulluhu min albid'i allati ulsikat bidini llahi tabaraka wa ta'ala. Ebyo byonna abantu bye bakola ku kabuli awo ng'omuddu bamaze omuziika ne batandika omubbira ebibuuzo, ebyo byonna bizuule ebyateekebwa mu ddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Agamba nti wal hadith alwaridu fi dhalika hadithun dha'ifun, nga ne hadith eyogera ku nsonga eyo abantu gye beesembesa nti eriwo obujulizi okuva ku nabbi sallallahu alaihi wasallama nti yatulagira okusoma talakaini, hadisi nfu. Sheikh aleta hadisi eyo wansi okutulaga abantu bano ebigambo bino gye babijja. Wetegereze nnyo ebigambo bino ebyajjira mu hadisi eno enfu. Ddala nga bw'obeera okozesezza amagezi, omuntu Allahu subhanahu wa ta'ala gwe yawa amagezi agaawula ekirungi n'ekibi, ebigambo bino bw'obiwulira tebisobola kutebenkera mu kifuba kyo nti ddala byayitira ku lulimi lwa nabbi sallallahu alaihi wasallama. Nedda. Hadisi eva ku Sa'id buni Abdillahi al-Awdiyi, ono yerawi tabi yanyumya ng'agamba atya, agamba shahidtu aba umama wa huwa fi naza'. Ono sahabi wa nabbi sallallahu alaihi wasallam Abu Umama radiyallahu anhu agamba naliwo nga Abu Umama ono ali ku ndiri essaawa yonna agenda. Faqala, n'agamba idha ana muttu, bwe mbanga nfudde, fasna'u bi kama amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an nasna'a bimautana. Okufa kwange bwe kuba kutuuse mu kaseera kano kendimu essaawa yonna ŋŋenda, n'olwekyo bwe mba ŋŋenze munkoleko nga nabbi sallallahu alaihi wasallama bwe yatulagira okukola ku bafu baffe nga bafudde. Agamba atya, amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama faqala, nabbi sallallahu alaihi wasallama yatulagira n'agamba nti idha mata ahadun min ikhwanikum, omu mu baganda bammwe bw'abanga atuukiddwako okufa, fasawaitum turaba ala qabrihi, bwe mumala okumuyiwako ettaka, falyakum ahadukum ala rasi qabrihi, omu mu mmwe abeere ng'ayimirira wali ku kabuli ku sayidi y'omutwe gwe. Thumma liyaqul, oluvannyuma agambe ebigambo bino, ya fulana buna fulana, owaye gwe gundi mutabani wa gundi. Awo ng'oteekawo amannya, bwe batyo bwe bakola abazuuzi, ng'ateekawo awo amannya nti owaye gundi mutabani wa gundi. Fa innahu yasma'uhu wa la yujibu. Bagamba nti nabbi sallallahu alaihi wasallama yayongerako n'agamba nti mazima ddala omufu ono abeera akuwulira wabula nga tasobola kwanukula. Abeera akuwulira wabula nga tasobola kwanukula. Awo wennyini awo bwe tuyimirirako awo wennyini awo ku hadisi eyo, jjukira bulungi nti Allahu subhanahu wa ta'ala yagamba eri mu surati Fatir
Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nabbi sallallahu alaihi wasallama nti wama yastawi al ahya'u wala al amwatu abalamu n'abafu tebasobola kubeera nga bafaanana n'akamu akeddagala abalamu n'abafu tebasobola kubeera nga bafaanana inna allaha yusmi'u man yasha'u inna allaha yusmi'u man yasha'u Allah subhanahu wa ta'ala awuliza oyo gw'aba yagadde kuba n'abafu wama anta bimusmi'in man fil kuburi gwe Muhammad tosobola kuwuliza abo abali mu kaburi bw'abanga nabbi sallallahu alaihi wasallama Allah subhanahu wa ta'ala mugambye tosobola kuwuliza abo abali mu kaburi kati ate butya nabbi sallallahu alaihi wasallama bw'akugamba gwe nti yimirira wali kaburi osomerewo ebigambo ebyo omufu ono yasma'uhu omufu ono yasma'uhu wala yujibu akuwulira wabula tosobola kwanukula Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti in anta illa nadhirun gwe Muhammad toyina kirala okujjako okuba nti oli mutiisa mweyo aya categorically Allah subhanahu wa ta'ala agambye nti wama anta bimusmi'in man fil kuburi gwe toli asobola okuwuliza abo abali mu kaburi tosobola n'olwekyo hadisi tesobola kujja ng'ekontana na aya tekisoboka wuliriza agamba thumma yaqulu ya fulana bona fulana oluvannyuma agambe nti owaaye gundi mutabani wa gundi fa innahu yastawi qa'idan olwo bamaze okumutuuza bamalayika bamujjidde bamaze okumutuuza thumma yaqulu oluvannyuma agambe ya fulana bona fulana era addamu amukowoola linnya ku linnya fa innahu yaqulu idhkuru ma kharajta alayhi min ad-dunya omuntu ono agambe ono ayimiridde kabuli nti idhkuru ma kharajta alayhi min ad-dunya shahadata an la ilaha illa Allah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu jukira bulungi teweerabira endagaano gy'oviiriddeko ku duniya endagaano ya shahada an la ilaha illa Allah shahada eyo awatali kugatta ku Allah subhanahu wa ta'ala na kintu kyonna ng'okakasa nteri yasinzibwa mu butuufu okujjako Allah subhanahu wa ta'ala wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu era ng'okakasa nti Muhammad sallallahu alayhi wa sallama muddu we era mubaka we wa annaka radhita billahi rabban era ogambe nti osiimye oli musiimu okuba nti Allah ye mulezi wo wa bil islami diinan nga n'obusiraamu ye ddiini yo wa bi muhammadin nabiyan nga ne Muhammadi ye mubaka wo nga ne Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ye mubaka wo wa bil qur'ani imaman nga ne qur'ani ye mukulembezeewo kyekitabo ky'obadde ogoberera wuliriza fa inna munkaran wa nakiran ya'khudhu wahidun subhanallah wulira na wano wennyini wano ebigambo tebisobola kubeera nga bino biva mu mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam kyeke kyatugambye nti hadisi nfu gye beesembesa wuliriza fa inna munkaran wa nakiran be bamalayika bano ababiri ababuuza ebibuuzo ya'khudhu wahidun minhuma biyadi sahibihi malayika emu ekwata ginnaayo ku mukono n'egigamba wayaqulu n'egigamba intaliqu bina ma taqudu inda man qad luqina hujjatahu subhanallah malayika eno ekwata ginnaayo ku mukono n'egigamba waaye tugende tuve wano tetusobola kutuula wano awali omuntu ono amaze okuweebwa ebibuuzo ansa zonna aziweereddwa ebibuuzo byonna abimanyi
nolwekyo tetumala biseera fayakunu llahu hajijahu dunahuma. Owulira? Allah subhanahu wa ta'ala ayingiddewo. Ffe tetulina kye tusobola kukola. Olwo malayika egamba jinnaayo nti jja tugende munnange. Subhanallah. Bannange, Allah subhanahu wa ta'ala yagamba eri mu surati Tahrim nti ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Abayemu abakkiriza qu anfusakum, mwetiise mwekese mmwe mwennyini, buli omu yeekese omwoyo gwagutiisa omuliro, wa ahlikum nara, n'abantu bammwe mubatiisa omuliro. Waquduha nnaasu walhijara, enku z'omuliro be bantu n'amayinja. Kati wano wenjagala mu aya eyo agamba Allah subhanahu wa ta'ala alaiha malaikatun ghiladhun shidadun. Omuliro ogwo guliko bamalayika abakambwe ab'obusungu abagukuuma. Naye bamalayika abo la ya'suuna Allaha ma amarahum. Bamalayika abo tebajemera Allah subhanahu wa ta'ala n'akamu n'akeddagala mwekyo kyaba abalagidde. Wa yaf'aluuna ma yu'maruun, bakola ekyo kyokka ekiba kibalagiddwa. Kakati bamalayika bano omulimu gwabwe Munkaru ne Nakiru, omulimu gwabwe ki Allah subhanahu wa ta'ala gwe yabakwasa? Gwa kubuuza bantu ababa bateekeddwa mu kabuli, kubabuuza bibuuzo bino. Ddayo mu hadisi gye tusoma enkya n'eggulo, hadisi ya Barra ibn Azib, hadisi empanvu. Nabbi sallallahu alaihi wasallam ayimiriddeawo, Nabbi sallallahu alaihi wasallam atuddeawo, bakyasima entaana, atandika okubanyumiza kyekigenda okuddirira oluvannyuma lw'okuba nti omwoyo guno guvudde mu nnyama yaagwo, gutwaliddwa ne gutuusibwa gye gutuusibwa ne gukomezebwawo, bw'ateekebwa mu kinyaawo, biki ebigenda okuddirira? Naye ggwe ogamba nti olw'okuba ono omuddu, omuntu ono ayimiridde ku kabuli, amusomedde, amubbidde ebibuuzo, n'olwekyo malayika za Allah tezikyalina kyakkola. Anti munnange ebibuuzo babimubbidde, kati ate tugenda mubuuza ki? Ansa azimanyi. Ng'ekwata jinnaayo ku mukono ng'ekigamba nti tugende munnange, wano tetujja kusobola kutuulawo. Subhanallah. La ya'suuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluuna ma yu'maruun. Bakola ekyo kyokka ekibalagiddwa. Subhanallah. Bannange, tutegeera bulungi ki ekibeera wansi awo? Tutegeera bulungi ki ekibeera wansi awo? Ddayo weetegereze. Omuwalimu omulamba n'ogamba abantu basome talakayini ku hadisi za Nabbi sallallahu alaihi wasallama enneeyolefu ezoogera ku bibeera wansi awo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hadisi eyo nga be mugiwulidde, hadisi nfu. Sheikh agamba nti nno qala al-Haythamiyu ba'da siyaqihi ma lafdhuhu. Ono al-Haythami amanyiddwa bulungi mukugu mu hadisi, yagamba nti rawahu Tabaraniyu fil Kabir. Hadisi eri mu kitabo kya Tabarani Mu'jamul Kabir. Agamba nti wa fi isnadihi jama'atun lam a'rifuhum. Mu lujegere lwa hadisi olwo, hadisi eri mu kitabo kya Tabarani, olujegere lwayo mulimu ekibinja ky'abantu amakulu, abantu abasinga obungi mu lujegere olwo tebamanyiddwa. N'olwekyo hadisi tesobola kubeera hadisi ntuufu nga olujegere lwayo terumanyiddwa n'akamu n'akeddagala. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah n'agamba fi kitaabi ar-Ruhi, mu kitabo kye ar-Ruh, nti innahu hadithun dhaifun, eyo hadisi nafu, wa yatahassalu min kalami a'immati at-tahqiq annahu hadithun dhaifun wal amalu bihi bid'atun
wala yughtarru bikathrati man yaf'aluhu. Abakugu mu kutegeera eddiini mu bigambo byabwe batugamba nti hadisi nfu, wal amalu bihi bid'atun, okugikolerako obeera okoze bid'a. Wala yughtallu bikathrati man yaf'aluhu, tobuzaabuzibwa n'abantu abangi abagikozesa, abayimirira ku kabuli awo ne bazuula mu ddiini nga bwe walaba dokituru bwe yakoowoola abantu. Ebigambo byenjabbi baleetera wano mu biwulire. Waliwo eyaŋŋamba bwe nayogera ku nsonga eno before, tekirina mutawaana kwogera ku nsonga, naye tewali bwetaavu bwa kwogera linnya lya muntu. Subhanallah, omuntu yali ku mukono live, aba TV nga bamukwata, Salamu TV, amakulu, yeye nnyini avuddeyo n'ayimirira ensi yonna ng'emulaba n'ayogera by'ayogera, n'ajweteka by'ajweteka ku Nabbi sallallahu alaihi wasallama. Bannange, tukwatirwe Nabbi sallallahu alaihi wasallama ensonyi nga tetunakwatirwa muntu yenna nsonyi. Nabbi sallallahu alaihi wasallama kitukakatako okumudifendinga, mulamu oba mufu. Bwe yali ng'akyali mulamu nga kitukakatako okumudifendinga. Abaaliwo baamudifendinga nga bateekawo ebifuba byabwe obusaale bubakube, naye nga tekakutte Nabbi sallallahu alaihi wasallama. Kati oluvannyuma lw'okuvaawo tulina okulwanirira ebigambo bye. Oyo yenna abikubamu ebituli tulina okumwanukula. Dokita Kisuule si yeewa ekitiibwa okusinga Nabbi sallallahu alaihi wasallama. N'olwekyo buvunaanyizibwa bwaffe okulambulula ensonga abantu bategeere nti wadde oli dokituru naye byayogedde bifu, n'olwekyo tetukkirizibwa kubikolerako. Wal amalu bihi bid'atun, ono Ibn al-Qayyim yagamba, era agamba mu kitabo kyekirala Zadul Ma'ad, wa kana idha faraga min dafni al-mayyiti, ono ali ku Nabbi sallallahu alaihi wasallama, nti Nabbi sallallahu alaihi wasallama bwe yabanga amaze okuziika, qama ala qabrihi huwa wa ashabuhu, ye kennyini ne basahaba be bayimiriranga waawo okumala akaseera, wasa'ala lahu at-tathbita, ne babeeranga basabira omufu ono Allah subhanahu wa ta'ala abeeranga amunyweza, wa amarahum an yus'alu lahu at-tathbita, yeye nnyini n'atulagira nti bwe tuba tumaze okuziika omuntu tuyimirirewo akaseera nga tumusabira. Walam yakun yajlisu yakra'u 'inda al-qabri, Nabbi sallallahu alaihi wasallama teyatuulako ku kabuli awo oba okusutama nga bwe bakola ne bayiwako amazzi n'abaako byasoma. Nedda, apart from okujjako kino kyokka kyeyalagira, wala yulaqinu almayita kama yaf'aluhu nnaasu lyawma. Nabbi sallallahu alaihi wasallama teyasomera bantu talaqayini, teyasomera bafu talaqayini nga bw'olaba abantu bangi ku mulembe guno bwe bakola. Bino abyogera emyaka nga 7 egiise. Agamba nti wa amma alhadithu alladhi rawahu at-Tabaraniyu fi mu'jamihi min hadithi Abi Umama an an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama fahadha hadithun la yasihhu raf'uhu. Hadithi eyo eyajibwa ku Abu Umama ani nabiyyi sallallahu alaihi wasallama nti Nabbi sallallahu alaihi wasallama yayogera byayogera nga bitubirabye mu hadisi waggulu. Agamba nti eyo hadisi si ntuufu era tekigwanidde kugiteeka ku Nabbi, era tekigwanidde kugisitula kugituusa ku Nabbi. N'agamba nti nno hadisi da'afahu an-Nawawiyu wa gairuhu. Hadisi eyo abamanyi nga Imamu Nawawi n'abalala baginafuya, tesobola kubeera nga bigambo ebyajjibwa ku Nabbi sallallahu alaihi wasallama. Imamu Shawkani rahimahullah
naye yayogera ku nsonga eyo n'aleeta hadisi an Uthman, hadisi mu kitabo kya Abu Daud, n'agamba nti kana nabiyu sallallahu alaihi wasallama idha faraga min dafni almayyiti waqafa alayhi faqala, nti nabbi sallallahu alaihi wasallama bwe yamalanga okuziika omufu yayimirirangawo n'agamba nti istaghfiru li akhikum, musabire muganda wammwe Allah abeerenga amusonyiwa, wasalu lahu at-tathbita, era mumusabire Allah subhanahu wa ta'ala abeerenga amunyweza. Lwaki? Fa innahu al'ana yus'al, mukaseera kano abuuzibwa, mukaseera kano abuuzibwa. Subhanallah, ddala ebigambo biri biba kubanga bituufu, wano wennyini we yandibadde abiteerawo, wano wennyini we yandibadde agambira nti kati mukaseera kano bakubuuza naye baddemu bwoti ne bwoti, naye nedda bifu. Ekituufu kyekiruwa? Istaghfiru li akhikum, mubeerenga musabira muganda wammwe Allah abeerenga amusonyiwa. Imamu Shawkani agamba nti qawluhu, ku kigambo ekigamba nti idha faraga min dafni almayyiti, nti bwe yabanga amaze okuziika omufu, fihi mashru'iyatu al-istighfari lilmayyiti inda alfaraghi min dafnihi. Mwebyo ebigambo ebyo nga bitubirabye mu hadisi eyo, idha faraga min dafni almayyiti, bwe yamalanga okuziika omufu, kitegeeza nti kya mu ddiini okuyimirira ku kabuli awo ne musabira omufu Allah subhanahu wa ta'ala amusonyiwe inda alfaraghi min dafnihi, mu kaseera awo nga mumaze okumuziika, wa su'ali tathbiti lahu, n'okumusabira Allah subhanahu wa ta'ala amunyweze. Lwaki? yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Owulira Allah subhanahu wa ta'ala bw'ati bwe yagamba mu surati Ibrahim nti Allah subhanahu wa ta'ala anyweza abaddu abakkiriza n'ekigambo ekinywevu ku duniya ne ku nkomerero. Amakulu ekigambo kya la ilaha illa Allah okuba nti kimwanguyira okukiisa ku lulimi mu kaseera akavanyuma, ne mu kabuli agenda kusobola okwanukula ebibuuzo bino eby'omuntaana. Lwaki? Anti abadde ku nsinga mugonvu, bino ebibuuzo bye bamubuuza byonna agenda kubanga abadde abipulakitisinga. Atya anti yembeera gy'abadde awangaaliramu, abadde asinza Allahu subhanahu wa ta'ala nga mwawula mu bwomu bwe, abadde agoberera omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ng'akolera ku sunna za mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama, abadde yeekwata ku Qur'ani ng'agisoma era ng'agikolerako. Kati bw'abanga bw'atyo bw'abadde, lwaki taasobole kwanukula bibuuzo? Rabbi Allah, Allah ye mulezi wange, era nga ddala bw'atyo bw'abadde mu nsi, Qur'ani abadde agisoma. Abadde musiraamu nga tayabya nnyimbe, talina bigali, talina ntanga mu mulyango, talina buti mu waleti, tagendako eri ku bijja kunoonya mpewo z'abajjajja zimufuuweko n'akamu n'akeddagala. Imamu Shawkani agenda maaso n'agamba nti li'annahu yus'alu fi tilka alhaali, lwaki mu kaseera ako omuddu ono abeera abuuzibwa. Wa fiihi dalilun, era mulimu obujulizi ala thubuti hayati alqabri, mulimu obujulizi nti mu kabuli eriyo obulamu, nga nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yabinnyonnyola bulungi. Ahadisi mpitirivu ezoogera ku nsonga eyo nga zonna zajjira mu ttuluba ly'okuba nti nno zaayogerwa baswahaba bangi. Wa fiihi aidan dalilun, era mulimu obujulizi ala anna almayyita, nti mazima ddala omufu ono yus'al fi qabrihi, omuddu abuuzibwa mu kabuli ye, omuddu abuuzibwa. Ayagala okwongera okutangaala ku nsonga eyo, ddayo mu misomo gyaffe gye twasomesa emabegakaawo,
omwoyo gw'omukkiriza n'omwoyo gw'omwononefu nga guva mu nnyama yaagwo biki ebiddirira. Ensonga ezo twaziraba mu bugazi. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Sheikh wa Rasdani hafidhahullah agamba nti idhan nabwe kityo nno al amaru bihi bid'atun, okukolera ku hadisi eno eyeyogerwako oba ozudde mu ddiini. Wa huwa yajribu as-sukhriya, kubeera kujeeja kwennyini. Ka anna al-mulaqqina yuridu talqina al-mayyiti al-islaama min jadidi. Agamba nti ono abeera mu kujeeja kwennyini, anti abeera ayagala ayigiriza omuntu ono obusiraamu obupya. Ddala ddala omuntu ono bw'abanga abadde ku nsi nga kiwaji tasinza Allah subhanahu wa ta'ala, bamugambako ebikwatagana ku nabbi sallallahu alaihi wasallam ajeeja bujeeja nti ezo uniformu z'abaano, anti bamugambye nti okukweyesa engoye kiri haramu. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yakigaana nti eyo uniformu yaabo baani mbwa batabuliki aboononefu nga bw'agambwa Dr. Kalisa. Omuntu abadde ku nsi ng'ajeeja nabbi sallallahu alaihi wasallam, kati ate butya bw'asobola okujja n'agamba nti oyo omusajja oyo ekifaananyi kye mundaze Muhammad sallallahu alaihi wasallam mubaka wa Katonda? Kuba kye kimu ku bibuuzo. Wama taqula fi rajuli alladhi bu'itha fiikum, ogamba ki ku musajja oyo yatumibwa gye muli? Tosobola kuddamu nti Muhammadur Rasulullah okujjako ng'obadde omugoberera. Baddu ba Allah bulungi abakkiriza, tutaase nabbi sallallahu alaihi wasallama taliiwo kati, naye ebigambo bye weebiri tuteekwa buteekwa okubirwanirira. Oyagala toyagala, ekintu bwe kijja olina kukulembeza nabbi sallallahu alaihi wasallama. Tulina okumwagala okusinga n'emyoyo gyaffe, wadde n'abantu baffe, wadde n'abakyala, wadde n'abaana baffe. Umar ibn al-Khattab hadisi tugimanyi bulungi, ajja agamba nabbi sallallahu alaihi wasallam nti ya Rasulullah, nze nkwagala okusinga abaana bange, okusinga abakyala bange, okujjako omwoyo gwange. Nabbi sallallahu alaihi wasallam amugamba nedda Umaru, omukkiriza bw'atyo si bw'abeera, omukkiriza bw'atyo si bw'abeera. Yamugamba nti la, nedda Umaru, nedda. Walladhi nafsi biyadihi, ndayiro yawaniridde omwoyo gwange, hatta akuna ahabba ilaika min nafsika. Tekisoboka busobozi kubeera bwe kityo, tekisoboka busobozi kubeera bwe kityo okujjako nga omukkiriza omaze okuba nti oyagala nabbi sallallahu alaihi wasallama okusinga n'omwoyo gwo. Kubeeri waggulu yamugamba nti ya Rasulullah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi, nkwagala nnyo okusinga ebintu byonna okujjako omwoyo gwange. Nabbi sallallahu alaihi wasallam amugamba nedda, oteekwa kunjagala okusinga ebintu byonna wadde n'omwoyo gwo. Umaru kyava amugamba nti fa innahu al'ana wallahi yalaida la anta ahabbu ilayya min nafsi. Bw'obanga bw'otyo bw'ogambye, then kati nkukakasa nti gwe bwe nsinga okwagala okusinga n'omwoyo gwange. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yamuddamu ki? Yamugamba nti al'ana ya Umar, awo nno kati otuusizza, awo nno otuusizza. N'olwekyo baddu ba Allah, muleme kukwatibwa basajja abo nsonyi nga nabbi sallallahu alaihi wasallam alinnyirirwa. Annabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim, Allah bw'ati bw'agamba surati Ahzab, annabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim. Ono omubaka ono yasinga okwagalwa mu bifuba by'abakkiriza okusinga naki? Okusinga n'emyoyo gyabwe. Jukira nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba atya, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wannasi ajma'in. Tosobola kubeera mukkiriza n'omulundi n'ogumu okutuusanga omubaka ono Muhammad sallallahu alaihi wasallam ye mwagalwa gy'oli okusinga bakadde bo, okusinga abaana bo, okusinga abantu bonna.
n'olwekyo tuleme kwatibwa nsonyi nti aleka naawe kwogera ku dokita. Subhanallah, nga nabbi sallallahu alaihi wasallam alinnyirirwa ebigambo bye bikubibwamu ebituli. Subhanallah, baddu ba Allah tuzukuke. Sheikh amaliriza ng'agamba nti wakad kana min hadihi sallallahu alaihi wasallama, mu bulungamu bwa nabbi sallallahu alaihi wasallama, talqinul ahya'i almushayyi'ina liljanaza fayudhakkiruhum bilmauti. Nabbi sallallahu alaihi wasallama yalakkananga, yakubirizanga abantu bano abalamu abalingawo bwe babanga bagenda okuziika nga bajjukizanga abagamba bannange mujjukire nnyo okufa. Yudhakkiru almushayyi'ina idha ma tab'atumul janaza fadhkuru azamata Allahi tabaraka wa ta'ala. Bwe mbanga muwerekedde janaza nga muwerekera omufu mugenda omuziika, mujjukire nnyo obugulumivu bwa Allah subhanahu wa ta'ala wa kuduratahu, n'obusobozi bwe ku buli nsonga. Ye yakutonda n'akuteeka mu nsi era alina obusobozi obukukwata. Ye yatonda omuddu oyo gwe muwerekera n'azaalibwa n'afuluma mu lubuto lwa nnyina n'awangaala ebbanga lye yawangaala, era ye yalagidde malayika emutwale yamutadde mu mbeera eyo gy'alimu kati nga tasobola kubaako kyabagamba, naye agenda kuziikibwa mu ttaka, atandike okubuuzibwa ebibuuzo, azzibwewo, atuuzibwe, abuuzibwe ebibuuzo. Idha ma tab'atumul janaza fa alaykum bil khushu'i, bwe muba muwerekera janaza, bwe muba muwerekera omufu, mubeere beewombeefu, wasakina, mutambule na bwegendereza, wasamti, kasirise. Wa hadha ma yuhibbuhu Allah tabaraka wa ta'ala, eyo nno yembeera Allah subhanahu wa ta'ala gyayagala mu kaseera ako. Fi hadha almawtini yulaqinuhum an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama ma yanbaghi an yakuna minhum fi hadha almawtini arrahibih. Bw'atyo nno nabbi sallallahu alaihi wasallama bwe babeeranga mu mbeera eyo ey'okuba nti bawerekera omufu bagenda okuziika, yabagamba babeerenga beewombeefu, batambule nga bonna basirise, n'ababuulira okuba nti nno bajjukira okufa mu kaseera kano ak'entiisa. Kabeera kaseera ka ntiisa ku buli omu. Wa amma ma yakunu min dhalika at-talqini falaysa illa min al-bid'i al-malzulati al-qabiha. Agamba Sheikh nti akaseera kano kabeera ka ntiisa. Nabbi sallallahu alaihi wasallam basahaba bano, Nabbi sallallahu alaihi wasallam basahaba bano yabakubirizanga kubeeranga batya Allah, nga bajjukira obunene bwe n'obugulumivu n'obusobozi bw'abayinako mu kaseera kano ak'entiisa, ng'abajjukiza okufa. Kuba mwakafaananyi nga gw'oli mu mbeera eyo, gwe oli ku bibegabega by'abasajja, bakutwala bakutadde mu kinnya, bakutaddeko ttani y'ettaka, ddala ebibuuzo bino. Subhanallah, osobola okubyanukula nga tobadde mutya Katonda? Ono omuwalimu ono eyeewunza n'ayimirira wali kabuli oba n'asutama n'ajjayo akatabo n'atandika okukasoma, ddala birina kye biyinza okuyamba, ekyokuddamu nti nedda tebirina kye biyinza kukuyamba n'akamu n'akeddagala. Era tosobola kubyanukula okuggyako nga obadde mukkiriza. Era bwe banaakubuuza nga tobadde mukkiriza ojja kuddamu la adiri, nze simanyi. Naye Dr. Kisuula atugamba nti nedda tofaayo, ebibuuzo bino bajja bikubbira era ojja kubitegeera. Kalla wallahi, tekisoboka. Sheikh agamba nti nno ekitali ekyo mu mbeera eno, talakaini eno esomebwa, agamba nti nno falaisa illa min albid'i almarudhula
alqabiha sikirala okujjako okuzuula mu ddiini okuzuula okubya ennyo okunyomebwa okubya okuvundu okutasaanidde kubanga kuyisibwa ne ku nnimi z'abaddu abo abatya Allah subhanahu wa ta'ala era ne bagoberera omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baddu ba Allah tugenda kukomawo biidhinillah. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu khairan. Tujja kutandikiraawo. Sheikh yaleeta wano ebigambo ebirungi. Yaleeta fatwa bbiri okuva mu allajina daima olukiiko olukulu olw'e Makka. N'aleeta ebigambo bya Sheikh Muhammad bin Saleh al-Uthaymin. N'aleeta ebigambo bya Muhammad bin Muhammad al-Mukhtar ash-Shinqiti. Ebigambo ebyo biidhinillah tujja kubiraba ku mulundi ogunaddako insha Allah. Then tukompeyalinge ebigambo bya Dr. Kisuule n'ebigambo bya lajina daima n'ebigambo bya Sheikh Muhammad ibn Saleh al-Uthaymin n'ebigambo bya Sheikh Muhammad al-Mukhtar ash-Shinqiti. Then tulabe ani mutuufu kusaidi eno eriyo Dr. Kisuule, kusaidi eno eriyo Sheikh Ibn Baz ne tiimu ye, eriyo Sheikh Muhammad Saleh al-Uthaymin, eriyo ne Dr. omulala Muhammad ibn Muhammad al-Mukhtar ash-Shinqiti. Subhanallah. Lindiro mulundi ogujja biidhinillah eyo ensonga gye tugenda okutunuulira era nga gwe gujja okuba omusomo gwaffe ogusembayo ku nsonga eno, then tugende tutunuulire ebirala. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu khairan. Maliza nga mpanjagira Allah subhanahu wa ta'ala wekisa ekingi ateeke mbaddu be abalongoofu abo abalwanirira okuteeka sunna za nabbi sallallahu alaihi wasallam mu nkola. Muwanjagira atuteeke mu abo abeekwatira ddala ku kitabo kye Qur'ani ne sunna z'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Muwanjagira atuteeke mu abo abawulira ebigambo ne batwalamu ebyokka eby'omugaso. Ebirungi byonna ebiyitidde ku lulimi lwange Allah subhanahu wa ta'ala yansobozesezza okubibatuusaako. Ensobi ezibaddemu zange nganze era mulajanira abeere nga azinsonyiwa era muwanjagira alime okuzibafuulira ekibabuzamu abawuliriza ebigambo bino. Muwanjagira ebigambo bino bibeere bya mugaso nnyo eri abo ababiwulira. Ya Rabbi, nkuwanjagira otutaasa okuba ntuzuula mu ddiini, otwewalize ddala okuba ntuzuula mu ddiini yo eyo gye wajjuza ku lunaku omubaka wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama lwe yali mu lusenyi lwa Arafa. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على محمد بن عبد الله يا نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.